Olukungaana lwa namu lutandise onako olwaleero ku hoteli ya Speak Resort Munyonyo. Era ng'ebitongole by'okwenda mu bitundu ebitali bimu birabiddwako nga biyunguddwa mu bungi mu nkulungozo mu kibuga Kampala okuli Kibuye, Munyonyo, amagye ne poliisi biteevunyanga munyeera. Abataina density ezebagaba kwaba baina okwetaba mu nkungaana zino tebakkirizibwa kugenda mu kitundu eky'Munyonyo. Wetukide mu kitundu kino ng'enguudo ezitali zimu ziggaddwa naddala ezo eziyita ku woteeri eno okuli olwabusaabala Munyonyo, Munyonyo Buziga, nga zonna ababoodabooda baali tebakkirizibwa kuyita mu kitundu kino era nga basanze akaseera akazibu. Abantu bonna baali bakolera ku makubo bonna baabatobamu nga obizinensi eriwera ffe tetulina kitunyeemu, Olukungaana tetulina kitunyeemu. Abatuuze n'abagoba ba boda boda betwogeddeko mu bitundu bino bategeezezza nti embeera eno ebanyigirizza nnyo tera bakufa obwavu mu kiseera kino. Kikatuuka yonna kubanga kyekiri mu mazima Olukungaana lutuyisiza sibulungi. Tuli mu dukaduka, amakubo bonna baagazibye, tudde eno tudde eri batugobaganya wano tuzimba wano batugoba tudda wano. Kitundu bangambye muyoola kati. Kati akitegeza abasabaze mbongeza amuko kasente ate wa mero mlaika bana kitwali sente no yomwe kitwali sente eno stage bajita batya ano kayembe stage ayembe stage engudo zigenda okukozesa babakungu abetabi mu Lukungaana runo. Abatuuza abamu basenguddwa ku nguudo zino, abamu ne balagira okutereeza ennyumba zaabwe. Abalemereddwa bino ekitongole kya KCC nga kirambibwako abantu abatali bamu babasengudde mu bifo byabwe. Gavumenti tewajja kubeerawo bwe tubeeranga twandigambye tufunemu olwa ddoola ezigenda okujja n'ebirala, naye ate bannayuganda bangi abakaaba abafiiriddwa emirimu gyabwe. Kati awo okibala otya? Ate nga ssente za Uganda nnyingi nnyo, zote z'omuwa omusolo nnyingi nnyo ezigenze mu nteekateeka efaanana. Noolwekyo zinandisuubidde walina okubeerawo enteekateeka. Enkungaana zino ziba zaakuyinja zigenda kwogera ku nsonga ki? Obuzibu obuli mu bannayuganda ab'ensi eyo, bannansi ab'ensi eyo buzibu ki? Nibo baliwo bano nga batandika okukwata abantu basaba basiba tebaagala batukwogera ku ky'obaladde miryango tukugenda maaso olwebira ddala nga balina bye bazibiikiriza ebiyinza okwesanga nga bannayuganda bo baagala okulaga ensi nti wadde mufe. Ekikwekweto kirese abantu b'eryankuta, ekikwekweto kirese abantu bali mu maziga, ekikwekweto kirese omukwano guvuddewo eri abantu ne gavumenti eno. Ekisookera ddala abavubuka bwe badiployinga mu RUU avuka abadde bakulira ekikwekweto ekyo okuva ku KCCA be bavubuka bakifeesi. Abamu tubamanyi n'obbamanya basaako ne zimasiki babadde babbi baakubyalo nga tubamanyi zesofana akamanyi nakalaba y'abantu bameka abantu babiri batambula n'ennyondo zino z'olaba zino ezikuba amayinja, batambula n'emigo n'obutayimbwa terirespekiti eri omuntu, batambula bali amayirungi n'enjaga ne bakuba ne basaanyawo buli kimu kyonna. Era muganda wange onkoze bulungi nnyo n'ojja wano olwaleero kankunyumize kuba mbadde sikunyumizangako kiri wano ewaffe. Oluguudo lwaffe olunanga bw'olulaba bamanyi okujja ekiro ssaawa bbiri ne bajjako abantu ssente. Ku nsonga eno twogeddeko ne kansala atwala ekitundu kino Waswa Simon mu mboozi ey'akafubo n'atubuulira nti abantu abawerera ddala basenguddwa era n'abamu tebalina wa kusula. Muganda wange tulina bana abatunda butale omuli amenvu, ennyaanya, obutungu na buli kimu kyonna, osanga abantu nga balinga abantu nga 20-30 kugamba abantu bangi abakolako ba activities bwabwe si kukubo kwennyini kubanga ne bolabe kongeje lya kulibwa muli lya lukulinga buliraba abantu bakolya ku zipeva zezo abantu badde balina ke one bali osegera kulya bu business bwabwe kati bwo tambula ne otolula salama ruwafu no tambula una no etolula abantu bazo ko basukane makasamba abakoseddwa kubanga chimanyi muyuga tuina milimo omuntu akera kumacha ne yango muchi ngo omuntu so eyembera munange liwo. Ono agamba nti bafuna kulabulwa mu budde era nga n'enteekateeka eno yazze mu bwangu ekisigala nga kinyigiriza abantu baabwe abawangalira ku nguudo zino. Mwana wa kitange olwaleero abagenyi nga batuuse batuwa budde ky'okweteekateeka
okujjako kutandika muruka muruka aitamu mulundi kumbweti negama kuna kuna made mujjako ebintu byamwe nembala ne yekomawo nebatandika okuvikitinga kukuline gwanga le tuli nango bwavu bulingo bwavu akasente kalinga akasente abantu basiba nanjala nojo tukata ndiko kusiga ebizimbe lwaki KCCA oba government yamanya kunteka tekeyo kwanja kutangaziba ti muto wange ngeteka tekeye enejja waluwa botuma la katinga Uganda bwe mazo lwa lero bagenda kulangira gwanga ligene okudamu okutegeka bandi badde bategeza bannansi ne bagazeti ngebifo olungaji lugendo okutambulira waje lugendo okuyita bannansi ne betekateka emyaka emirala etaano oba ebiri omwaka mulamba ne bamanya criterias ne baita mbakulembeza abantu ne batekeka okusomesa abantu ne batekateka titwina abagenya abagenda okujja enkola yakyuseemu tugenda kola bwetu ti tugenda kola bwetu sebo tekyakolebwa naye kujjako abantu abadde bakolyako bulimu bwabwe abadde ne bukoteera bwabwe obuzimbe bwabwe na buli kimu kyonna kimenyeddwa teri agana akulaakulana naye zeetya biki tulina okonsideringa kuba twatu batusuubira nti kale abantu bebagana nti abali ku makubo bandiadde bafuna obulooni ne baddaabiza ebizimbe byabwe ne basasula mpolampola myaka ng'etaano oba mukaaga oba musanvu ekirala gavumenti yokenyini kikakatako ogamba muno tewanyitiye onoagala kuyita abagenyi baffe kuba enteekateeka gavumenti yembi kuba senga yakimanya mbunu bulukyaza abagenyi kino kyekibaawo yandibadde etandika mpolampola okukyusa embeera y'abannayuganda mubawangaalira neffe nga bannamakindye naye bawange wali ssebo omusajja akola mu revenue bamutemye omukono era wenjogera olwaleero musibe ne pulasita tena kyakula ino okukola naye nga kyavudde ku bumenyi bw'amateeka obufumbukedde obweyongedde oluvannyuma lw'okwevikitinga abantu n'olwekyo ife nga bannamakindye tetugenda ganyuma mu lukuŋŋaana okubanga ekisooka tetulina agamba nti ng'olukuŋŋaana n'oluwedde ayagala gavumenti ng'eyita mu kitongole ekitwala ekibuga Kampala ekya KCCA okukola ekisoboka okubanga abantu bano baddizibwa mu bifo byabwe babadde bakolera ng'abagenyi bwe bazze bwe bamala okukwata kubo ne baddayo gye bazzeeyo nsaba abakkiriza ntu baffe badde mbakolete bizinesi zaabwe badde mbambi bakole kubanga ekyamazzi abantu baafiirwa nnyo tebakompasetingiddwa tebaweebwa budde na buli mbeera yonna byebyo bigambo byange neffe nga mu makindye naamwezze tetuganyuddwamu okujjako okukosebwa bukosebwa ono agamba kino singa tekikolebwe gavumenti yeteeketeeka ogazi y'amakomera kubanga obumenyi bw'amateeka bwakweyongera mu bitundu ebitali bimu okuli obubbi olw'obwavu abantu bano kati bwe balimu yandibadde etandika mpolampola okukyusa embeera y'abannayuganda mu bawangaalira neffe nga bannamakindye naye bawange wali ssebo omusajja akola mu revenue bamutemye omukono era wenjogera olwaleero musibe ne pulasita tena kyakula ino okukola naye nga kyavudde ku bumenyi bw'amateeka obufumbukedde obweyongedde oluvannyuma lw'okwevikitinga abantu n'olwekyo ife nga bannamakindye tetugenda ganyuma mu lukuŋŋaana okubanga ekisooka tetulina mirimu lutulese tetulina wetwebaka lutulese tuli mu mbeera egenda okuza obulamu bwaffe emyaka emirala kkumi emabega omwana yalefuna nze omulangira Jinju Moses KTV amalindirire.